nze Faruk wano wetuli tuli Makerere ku kasozi wenyini tuli ku nsonga za Mabirizi ne Kyagulanyi Center omukulu ono mulese tutangaze yavude ne mulugunya ku mpapula za Honorable Kyagulanyi abantu ne bangamba Faruk omusajja omunoonyeeko kubanga Honorable ayitawo okuyingira Parliament ensonga mpapula ze bweziba nga tezaali ku original oba ku alaali ngono oba nga tezaali feke zaayitawa so wano wendi ndi n'omukulu Male Mabirizi sigwe omusango guno gwe yakawaabira misango mingi jajjagoba tugenda mu mubuuzo ogwa Kabaka gwamulemerawa guli ku ki taata nkulamusi kale so sanyusa okuba nammwe ono okuba nayo Faruk n'oze emboozi ejaggwa Makerenda yegwe amanyi Yenze Male Mabirizi Kiwanuka. Ni munnamateeka agasoma ne maani nkola bizinensi. Kakati nkomawo eno nga waliwo ebiremye. Ebintu bino osomera wa? Nasomera nkokongera Muziri primary. Nasomera ke Rugazi mu nasale. Nengene okongera ekya gwe Muziri primary school emyaka musanvu. Nasomera ku St. Peter's Katono nkokongera ne maani ngene natete ku Queen High School ne tuli au senior 4. Nemane ngere kaipe muziri mu ya kuya senior 6 ngere ne funa yopo nsabiri mu 5 nezije makere ku government nesoma mateka ne bantu kila mu 2012 ndikuri papulazo zili straight za halali nyo zifana za halali nyo funa yo muntu anonyereze ku bintu byo oli mwetegefu anonyereze ne ataba anonyereza byabwele kubanga zisigala kwesimbawo zisigala kwesimbawo ngabantu bachakwanya bakanti agala kwesimbawo hali point ya Kyagulanyi kuru jo ili wanti kulese mu Uganda muno abali wakula semateka wafe baga omuntu okubeera president wano okubeera MP alino kubana ebintu ebyo bibiri ebikulu kisoka alino banga yasoma ekyokubiri alino banga ina ngali mwensa ngali na integrity ngali mwensa simu yayi talimba ebintu bimeka nolwekyo mbwairo ne batekamu bwairo ntumuntu waba amusingisako musawo gw'obulimba kuba okulimu efujjo teweesimba okumala emyaka musanvu okole bakusingisa webabanga bakola batya nga bakusingisaako omusanvu gulimu obulimba okuva emyaka musanvu lwebakusingisiza teweesimba oku kifo kya bukulembeze ku levo ya paramenti n'obwa pulezidenti nebwakyamani ba disitulikiti betobyesimbako ate oba toyinira senior 6 nga tewamala senior 6 era teweesimba okuweja emitendere emeka ebiri akati Kyagulanyi yalaga obubonero bw'obutasoma mu ndaba yange esooka n'agamba ayina emyaka bamuzala mu 1982 nga omusajja ono alimba namulaba kuleeta isho ya 82 ye bw'agamba 82 tetwali mu lutalo apo nga mu lutalo neeyo si ensonga enkulu ensonga enkulu eriwo nti nlaba Kyagulanyi mu 2 gumunga ne musenya wanu nga ali kuleeta isho eya situaka mwezi nga musajja mukulu akubye akakoma ka lulendera bw'abakaaba ngode sita nengani yo msajja nafuka sita ku myaka 18 nga bwatu gamba 17 alimba nibijja engeri jakola mu ebintu bye bambuza fiscal policy tajimanyi engeri ja damu nga msajjo no pa paka wina gambi owai kan kwandikira katiko kebyo kwonda akagambe kabe ngopolazi yakola ki ze yawayo ndabwe yasoma ate yasoma emyaka jiri jitya so kyo mukukusane gunkwata nibanzira mu nibangamba sasula sente mitwale emeka ebiri. Yasudde mitwalo ebiri ne nkola ki ne bampa ebiwandiiko bye ngera okubyekenenyanga ne mukaga tagirina ebiwandiiko ekisooka bikola ki birimu amanya asatu agaawukana ekisooka ne zimuswaza watadde okusaba kwa mu electoral commission ne bangamba tujja zikuwa ne bazimpa bagenda okuzimpa ekisooka abaganda bagamba ekiswazo omukaga kusesema ntula amazima agasone kavaundi Kyagulanyi alimba emyaka tebamuza mchana mu biringa bwakola ki nga bwagamba kuba transcript ya Makerere yagenze okujja ngeliko 12 February 1980 12 February 1980 Kyagulanyi agamba bantu bamuza 12 February 1982 so nga asule emyaka emeka Kyagulanyi abagamba atya Kyagulanyi agamba bamuzala 12 February 1982 era bera juze wakisonga soba MP mu 2017 yagamba nti ayina emyaka 3 mwemeka mwetano kakati bwagala ayina emyaka 3 mwetano
kitegeza baba mzala 1982 kakati makerere epapula byawe mu reformation bya makerere bigamba yazalibwa mu 1980 awalo gap ya myaka emeka ebiri bwe bulimbo busoka so kitegeza kino wano yalimba na wali yalimba awo tugamba kale watulimbye netu jyo kirala tugenda obyetegerezera nga math okubala kwa senior fo bwe batu wanga ya mugo yafuna mwenda najyo nopa nayonga ya mugo tugamba kale besibi okulu asebira wabikola ki wabiyita tugenda okwetegereza nga kyakulanya achanga changa manya pulazo obigize mirundi esatu baye afula senior fo bali bamuyita kyakulanya center mu ara senior fo bwe agenda mu senior 6 yapaji tulirawa bye mulina ipapula bye bitufu kweli yeto commission bye yatuwadde yebe yakwata najiwa nga agalofuko mbaka we kya dondo kati oba yunebwe bino batabine kitu joge na ko luvanyuma kakati sini afaga mbali ya kitante hiru secondary school kati wava kushita ade hiru secondary school agamba ya mu chena mukaga nga yachagulanyi center mu ara chagulanyi center mu ara aha sini afa kitante kitante hiru secondary school soko kibasomere certificate of what in a verification of results you need to want electoral commission ngejiganto msajjono yasoma gabino wa manga elinyale bamwita chakulanyi center mu ara ne bateka index number ye tiapula chenda mukaga era mu english yafuna mukaga literature in english munana kurusha CRE 3 history 2 geography 4 mathematics 9 biology 4 biology mukaga ati 4 ne kama si 4 aha senior 4 senior 4 mhm ufuka ku senior 6 wano ye chagulanyi Robert Center bali yabadde chagulanyi center mu ara kirina egundi awo ya manyi soko la arrangement wano ye chagulanyi center mu ara chagulanyi center mu ara senior 4 wana arrangement ye chuse afuse chagulanyi Robert Center mu wano ne rugamenti ara eno bali bategeza Robert era ku erevo bachi bali gaseko bugasine bakola ki ne bamalayo mabirizi yagadde tayiza butayiza musajja chindu kino kirina kirina fetwa soma nayo wasoma ebintu byayo nebo ne nyukute emwe kyusa identity y'omuntu kali chagulanyi center mu ara ya tulesini yafo chagulanyi center mu ara bera wanjawulo ne chagulanyi Robert Center mu arunyi meti amanye kyuse nnyo naye ekisinga obukulu mu kino nti omwana yatuula mu kyenda mu mukaaga ebibuzo bya senior 4 aba akulimba nti mu match wa kyenda mu munaana ate yali atudde senior 6 yatuula mu kyenda mu emeka kyenda mu mukaaga senior 4 ebibuzo bida kyenda mu musanvu nage na mu senior 5 mu kyenda mu musanvu nga mu gwokusatu tayinza kugamba nti mu kyenda mu munaana mu gwokusatu atudde senior 6 mpozi nga asoma mwaka gutya kati bino byo nnyinyiga bibiri kiri bwira kibira kyakyo kyalina mukaaga kubate teri elevo gye basoma mwaka gutya gumu kali ugaya taina mpapula taina senior 6 akulimba taiza kubanga mazimi yake ebiri nga alimu ki mu elevo kati diploma jagamba ye makeri ate ne jange elimo chagulanyi center mu Robert kugamba yasoka mu senior 4 nabera chagulanyi center mu ara mu elevo nabera chagulanyi Robert center mu emakerere nabera chagulanyi center mu Robert olwakyusiza kati ate wano yali kyagulanyi Robert center mu gatula senior 6 gyatugamba kyagulanyi Robert center mu ate makerere afuse kyagulanyi center mu Robert kati education system etambuza bintu bwetyo kakati ya omuganda wange emyaka olinga atankana emyaka n'otankana n'obuyigirize bibiri kubanga nagambye abali bakola semateeka waffe bagamba atufuga inoba n'ebisanyizo ebyo nga yasoma nga alimu n'ensa era bagamba bakusingisa omusawo gw'obulimba teweesimba okumala emyaka musanvu kyakulanya ebindayo ebintu bibiri teyasoma talina mukaaga teyagimala ekyokubiri taliye munsa kuba alimba alimba emyaka kati okulimba emyaka ekyo tulirinze nakyo nawandikidde nanira embuulire ono yajuza fomu yajuzaamu atya nawandikidde makerere empe fomu gyajuzanga ayingire makerere waba yayingirayo nawandikidde paalamenti empe fomu naye gyeyakola ki gyeyajuza awo tuliringa nakyakulimba miki myaka ekyobutaba na mpapula era ekimu n'emyaka otuwandikidde yunebu ti yunebu bibi omusajja kaabyava wammwe
mama mtu yibuzo kumwaka kutia. Kuba chenda munana bamukoi sanyi abapanga pange mpapula zino. Kula wasonga yari mwa abapula yibuzo bamundi yebidi. Chenda mwaka chigo goba kozesa? Chenda munana. Luachi. Muli mwaka vuyo abapula yibuzo bala bamundi yebidi. Emabegeri yunebu bamutula anga mugu wako sato wa senior 6. Kugamba abana anga basoma. Emiaka kugamba. Nga ibuzo ba senior 4 P7 yabera nga mu December kandi ba senior 6 nga bwa mwaka uri oguddako mugo ku satu kakati mu kyena munane baka tukuse system ibuzo bena bigo mulundi gutya gumu mu mwaka kandi kyo kuba yose system kyena munana ni baba nabana ba mirundi ebiri abana ba senior 4 mu kyenda mu 5 batula mu match owa kyenda munana bano system bya chukira ka ba senior 4 mchenda mukaga nabafula mu December kaluna pange bapula changu nyo kuzanyira mu 98 kubaga mba March November kalisha gonyo no shimuliri de ndi yaita inza kubanga kule ibuzo mu March wachenda mu 8 ngate amazima gali nti yaita namana kumala mukaga awe abaya mu first term yachi ya senior 6 abana nako kumala myaka 2 Era wana ni mkoloji agaba about ulebibuzo mchenda munana. Boba ngamba. Baro masinia fo mchenda muetano. Boba ajitulida. Kati wali webigambi wa. Nala vyobanya nzinga agamba anti. Ainebe vina vyabuka. Era chikirizi wa. Kuba chagula nyi. Chirizo bagana yali mugezi. Samo. Mchibina. Echimu. Era wali wo. Weyabuka. Kechibozi tuwa chukubie. Makeriri ya chukubie. Kechibozi bacho gira wena baga manti ngambuzo mwana imi yake hivya ilati ya mpyo wano. Kubacha kubanyi egomba, echalo chegomba, echalo chibachi ita wasinda. Ewasindo, kufuweka wasindo kutuke kuprimary school yebo kala jiji ya sumila pyo wano. Walo kilomita angezo, tano. Tuweza zita mlangu ni mwana pitu. Ahimini guli mwana wa miyake meka? Ebili. Kani makere ya msese mezidentu, kwa makere ya chukuya gambi neda wawu, kumuenda chinana wali imba. So, mwana wako mwana chinana, chita geza, baba alifula senior 6 mu 98, chitufu, wainzo bane miaka aline na mochi, mpio wano. Kati chichibuzo wachi wachi kubia, choku bili. Tuo inza kugama mbwa mbwa mtu ya vuka L level. Kwa mwana mwana hivine hivyo? 5 na 6, kati ya vuka chi. Mbozo hizo tambla ku primary, kwa hivina vili wovi inji. Hizo tambla ku O level, kwa hivina vili wovi chi. Niye kati hivine 1, 2, vuka chi. Kache gamba, kareme na nebibozi bozi, isawe tuka nebituka ku end. Omuntu abuza, buwe mpapole weziba zaite ziwela, ya itawa okuyingira pari ya menti. Ya bafeda, ila itani ngofisa wachiso yari wachi vugo, baya muangu zisi manyi. Oita inza kuwa mpapole wa itani ngofisa, ziri kama manye sato waga ukana. Senior 4 ya ukana, senior 6 ya ukana, na university ya ukana, manye ga ukana. Ndo sanya na chila wa ntumutu wako akulimbe nti ya soma elevo mwaka gumu. Ndo sanya chila wa? Tichiso waka. Kati ya majayi zoba ya bafeda, zoba ya ba wanguzi, ninga ba munu mitu. Ila kichago chanya kwa mparlamenti. Haina kufayo uvi. Nisho ni ye richi mkulu mabirizi. Kumuja mparlamenti butesi imba wa. Nisho ni ye singo kuwe mkulu ya kumuli msa kwe simba kuwa president. Kuwe achi. Taina visanyi zo. Yentebe nene nyo. Muparlamenti babereyo bajokinge bakole bigabire sente ba balekane bibabereyo baba bubanji naye tumwo buyinzo obulangira ya kafyu tumwo buyinzo obulangira loko downi sagaru forese sikuvola amene ino buyiza bunji omuntu ajikuya ino kubanga ine bisanyizo ebyenkizu ne kuchaguranya simayiro achi muvudde mabeganga mumurwana simanchi gendererwa chabantu nga gwe chakula nyanyizo baye nyini ya taina bisanyizo goroza wayola beka abana bakere bakona virus wala bakaba basanga omuntu omukwara mukuru bamukebera bakebera mulwadde akolola korola simanyo kaga tumukebera banga ina mwaka uka chakula nyanyi simbro munyenge zira ganti ya soma that's why zitu buza ndinda ko msajja katukebere mpapula oyinzo bot kulimba banda fabas matebei sanga gwe. So ebyitukye wonyisa nyo lwaki kyagulanyi ku time eno because kyagulanyi abaddewo mabirizikirizo bagana kyagulanyi abaddewo all the time ngati mumuchekingako
Chadondo wona yaliwo bulichi wabaddewo neenga mumutaddeke embeera ne mumutandika kala ne mutandika ekibiina simanyi yagula ki kya kifeke kati mumutaddeke ebiboozi bino why Kyagulanyi abaddewo ng'akola bintu bya bulijjo nga teyagala kutufuga kati ze bwebasula Chadondo South East mubabeerayo mupya amanyi tebinkwata kubabeera ku bebivulu bye nga Bobi Wine ayimba simanyi akoze kyalenga binkwatirako Nyeka tayagala jamfuga ngano kuve wange antekeke emisolo osegera muvide mukubo nga ayitawo eh ndiyo ndiyo kombo iye kolashi ejita you know akomandinga majega gakatwale Kongo akole biki awo tugamba linda ko atusoketu kuwaze olagawa nawo kunu vino jokolera wali wifwe kutamalaga yingira iyo wali bakanti linda ko leta kadi ayo kadde yingira o wanu Ekigambibwa nti project eno gyoliko ya Mwami Museveni ogusa accountability kutaiza Bobi Wine because Bobi Wine ataddewo embeera ku President Museveni kati oliko accountability mukulu Mabirizi abaganda bagamba omunafu yekwasa nkumbi owaye olugera tuta mate nkumbi eno ewanguka lwasho juwanga Niyugure bya butali Museveni gwe bagamba namwa wabira ko yigi limit nakati tuchayi nomusa mu South African court mugawa bamunda mbuchamu I mean kusema taka ya mchuza muchi mbuchamu yakole fujjo bwana wabira kabaka ni aliantuma kabaka namwa wabira nempa bila Museveni nempa mkati chakula nyana anya ino kuba chakula nyana mpa kula period tayina bisanyizo kati tubaina kuba omuntu antuma musimanye ne obuzibu bwayo ekibale ku muntu obo bwe bagamba ko tibanayo tayina mpa batugambiye ko no fe tujja ku tetugenda kukiriza kuba intimidated kukangiza mukangiza mu kuba bajja kuogera nnyo bali ku social media bali kane bali tempa pula ekiwandu kuba kidamu na kiwandiko shegera ekiwandu kwa chembo shutekera ko kidamu na positive vuma Eh, babero ko linge message nkati mbaga kati bwemba ninge message ninge message siganye aha lete papula ntufu za chakulanyi awali omwenda kujje okale oteke otano lete papula nga ngamale myaka 2 mu elevo wazimba akantu kurundi mukale na kazi mbako ekali papula ziliwa so papula papi damu na ipapula eh tabi damu na bigambo tabi damu na bigambo that's why awomba vakoze nenge na maso nokola omulimu gwa urabanga chakulanyi muvumbula Era yirompa ligere commission enjigamba temunominating ngoyo achali kensonga nga nange bwenkya asagula ee mpaligere commission enjigamba temunominating papula zilezi kuwatagana Mabirizi ebintu bino ekitufu ani akutuma muzee Museveni atuma ko kisasoma mwe onumaji abantu baga nyo kujeregerera baloza tutuje makere tutofu malabudde bibabeerewe ne baloza mbu omuntu ali makere baloza tutofu yawo bulime tuba tusoma bintu biri serious Kalo ndoko bikola ngate batagara mbali wa mutuma. Kali gwata bisoma goroza ati you know oli bwakole ekintu kyabaki koze kuba akimanya akinamwo obukugo. Kali goro kuba tukimanyi. Ayo ndali ko kutagala gwato manyi manya gwe kakana. Makanika manyi kanika ombaza manyi kubajja. So waje makerere wano wetuli no some ebintu byo. Kali ngakoze amateke linga motoka ipusam. Bofuna abagole ngo batekamu bofuna ebisagazi ngo otekamu bwotu kango yagala kusenka ngo otika so kizina soma so tubaina kuntuma so olikole echo cho wakola chi yes kizina soma ne bagamba nti ebintu byonna byozo waba ebintu bituka ne bikulemerera watwala kabaka ekintu ne kikulemerera kati obukide kya kyagulanye social media ya kugamba bakugamba ya kugamba ndabiza gamba kati kwa ngamba akati ebe nabya bulimba kintu kya kabaka kiwa waba kyakomawa baba abantu ba social media nabala baloza nti bintu byo kuwabe misango ndi kulinga kutokosa mboga oluzitaka ko voting azide ne kutaba ko muliro bine bintu tulwana bichusa gwanga bintu walo buddo okola ki bunji kubaba bikola ne impact yabyo katwage ne mbaye ne tuwoza mabagambo tewali chuguka bobo yagala kugenda bweru injini chichi si passport kati tuiza ganti mumune meseza nenga tuina passport wena national ID obo yagala gera Dubai kati chechu chechimu kati ebe mwana musimanyu bamunafu yarude munafu mpapula ziziruwa zitegerekeka fabagezu tumu ganti mulimba bintu byachiwani kati agamanje mugamba gali artificial gachi fere
galinga bada wakaza abe Yerusa eh chakwa yekube kizigo namyuka nimugandi emchaje mchara mweru bwagena ko mchara amala wiki sibiri nga aduka deina maze bikondo konti ndiandi bwali katuburi bwacha amanyaka chakwa nyikade ka kizigo kibale kizigo kizigo che yekuba namyuka kati mwabategevu mugamba nedda mukebere ne oli mutu oli mweru kuzo rambo tufu bizigo byenyini byekuba MABIRIZI reka nafu ya msajja wawazi reka nafu ya msajja wapevotio kumutega omusajja munafu tukai wachizigo wachizigo chovola wintu mwa koloka ne wachizigo kobasi wachizigo gwe yomuntu kwaola byenga atu destiny ya 6 mu eleva maze mu mwaka gumu obasi wachizigo lwacha manyaga okalamu libo chiwane ko chaine cho bibi chao kanya manya kisoboka chichecho bino biya wayo bye byo bye kati bino byonna bigwera wa chakwa ingi haluku about paper. Zao nze mfuka ngende yo kumunja about paper. Abantu bakimanyenti kastoba ngo ine mivuyo jo wanse jo kusoma nobu yae. Choyesi mba kuwa president wa Uganda. Ye point ya tuliko? Nwa mkamera. Abantu. Abantu njaga laba chimanye. Ye naya kala ukuja kuwa president. Ntibobo inama nyago wakula wansi. Sigara yo. Sigara yo. Chichigende wacho? Iii. Chabonyi wabu wana mjewa nyanti, mtu jayi serious. Wawa limbe miyake yongo, ya kukubakuwane wanembo limu imbi muto. Kupaki chabonyi abuza wafoka banyi, ya barulisa mbobula mbu wangu. Ali miyaka ijisoba mwana, ngeyenga baga mambu, yebe nabi kwaze nga mwana muto jokumba alimba, miyaka salamichi. Misali, kati, message inakube munti, obulimba, tebusa sura magoba. Chakulanyi wasika nakubwa chireza, obulimba busa sura. Tio muna jia kujali imbe miyaka, pangayipanye mbapula, hamra yisimu kwa president. Hibwa wangu li dao. Ngoti do mtuata empapurizi ngomuteka mwofisi. Afuge yuko na mafuge bichi. Amini ya tukuatamu. Chukula tuwako liteke pia. Tugamba, tuwaka bantungaba amini ya tukuatamu. Na atuta, na ako baba indi. Na ako mshimusha na ishi shuchota ulilangu kumbula mwa. Kuma amini. Nete ya ina niteku yali sajali bibi. Heyo nembo kanga yaba yoda, waka yaba godi, kongo, yaba bichi bichi. Nilija nilikuata kuntebe ngali bibi yorwede. Teyasoma nekujaba gira. So singa chizu kanti chitufu msajja teyaina mpapula. Obo msajja. Tusoketo chitu alenti. Omsajja ono singa mpapula ze chitufu. Ebintu bino byoba dojira vya chifere na awe. Ekintu kino. Oli mwetegefu okweto ndero omusajja. Te mwetu ndera kochi. Omusajja akwati wani kuminabi wa government. Government nebi impa. Gwe wache otalabi ya manya sika kulaze. Hey, kati zenzena nabi ukoze. So tuwe na cheweto. Omutu nomba mwetu ndera kochi. Yeri kweto onda. Taina mpapula. Pozi nga bale sendala ni wagama. Ni agama ya wayo nchama. Tewa wayo nchama chitegeze chifuwa chini mumbu chamu chubwa. Singa chizu kanti. Ekitufu gumu sinze ebiwandiiko bino bachuba beba birimu kiddako already nkugambe bintu bibiri tayina kuba nominated electoral commission njigambe musajja ta nominated ebintu ebyo bikwatagana tebikwatagana ne wobira wabula binayo no bikure yasoma ko ndindako amanyaga chuka emyaka ngati kwatagana have you I forget about the entufu. Sio mbate wagenda kwa LDC techitegeza. Techitegeza ati siri roya. Dikuli yange njirina. Ndaba ange ya kwe mroka yaka mwenye njiteka mwimi gati jange. Kwa hivu saka zibi yange. Mba anja gado. Jitambuli yamu. Hivu njia jitambuli yamu su. Hivu njia atali roya akulabino. Awana una bagala kusakanya. Hine chati. Tena tegali kano inakubana roya. Awana naba siba sakanya kusakanya. MABIRIZI oli analogo ebintu byo byakutika bipapula notika ebitabo notambula ebintu biteke ka flash oteke ku computer otambule ate kotza fezo kola zitu kale ebintu biri serious mu bijje mu rwali bijje mu mtimba baganda muganda munafe bijje biri serious babagamba baganda banafe full figure muganda igoli muganda bebe kulu simanyi kusasira batemyeteme list mbube balwanyise ekintu ate siri ku level za full figure yete impapula period. Nzisiri mwe ya ufuzi. Sige na kwesi mwaza kwesi mba woku hawa. Njamba ayiti mpapula. Ne omuntu wa mfuga. Ye mseve ni yampa ambati sinazali buwa. Oye wa muta. Si mutanga. Elabu ya tuko chusa konshoni yafe. Mufuju ne mwa wabira. Katibu mfunye chansi. Efuna. Ekebe laba ingira. Tomara gampi tako. Mseve ni ya kujitako. Mseve ni ya kujitako. Kubanga haja na afu mwabu inza angatiba nanzala.
nebo samba pula zitabazikuwa nebo kati obanna abatanna batuno bakibira ku gate abayingiro abo tuno ba obaza kulabanga mu kuyingira bayiki cyaguranye kanga banja abagala cyaguranye na simbu to muza gundi zo kutasoma nyinji papulanzi kulaze kati abala abate balimba myaka te bakola kimu naye katulinde je bigwera because omusajja goweta nkulide musajja mukambwe nnyo ku kitimba awo ajja kuwendulira amaje gakubega kwasi ate bagama ajja kujja ku kitimba abo kitimba bali kana bali kanyi fitukola liyo waka gogera ku kitimba zine pana kitu commission papa nezi furumia gore ku kitimba olekana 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 ngiri waka atambula ana agero vuyo musajja ali ku board paper kale kamwele ku kitimba